banaUganda bazze bayita mu ngeri ez'enjawulo okulaga obutali bumativu bwabwe ku nsonga ez'enjawulo mu ggwanga. Bano babadde bakozesa emitimbagano okutuusa obubaka bwabwe eri bekikwatako ku nsonga ng'enguudo embi, ebyenjigiriza, ebyobulamu n'ebirala. Waliwo abantu abasinga okumanyibwa ku nsonga eno okuli Dr. Spire Ssentongo Ono obubaka bwe abuyisa mu bifaananyi bya katuuni okulaga ebyetaaga okukolwako. Spire asinga kukozesa mukutu gwa X ogubadde gumanyiddwa ennyo nga Twitter, ng'era mu mboozi ey'akafubo naye atubuulidde nga bwe yasinga okukyaka ennyo mu biseera eby'omuggalo gwa COVID-19 olw'ebifaananyi bye yateekanga ku mutimbagano. Mbukole mu ngeri ki nti omuntu ajja kulaba katuuni kano mangu ddala afunirewo obubaka, kuba abantu bangi tebaagala kusoma, abantu bangi tebalina budde awo kulowooza nnyo, so oyagala okiteeke mu bufunze oli ajja kujja. Spire agamba nti banaUganda babadde bakozesa emikutu gy'amawulire, empapula, TV ne radio okulaga ebibasoomooza wabula nga tewali kikolebwa, ng'agamba nti kino kyamuwaliriza okwewola ku njogera y'ennaku zino gy'ayise ey'abaana ba ghetto ey'okulabisa ng'oba oli awo yenna ayamba okukolawo enjawulo. Abantu kwe kuvaayo okwolesa, ng'okwolesa kulinga kwandibuyise kwegugunga mu ngeri ejjayo ebintu bino ebiswaza tubiteeke mu lujjudde buli omu abirabe. Twebuuze nti naye ekibuga ky'eggwanga, ekibuga ekikulu kyandibadde kifaanana bwe kiti. Spire agamba nti mu bifaananyi byakuba afuna okutiisibwatiisibwa okuva mu bantu abali mu gavumenti, wabula agamba nti mumalirivu ku ekyo kyakola. Bibaamu naye ng'okimanyi nti oba bano abaagala ennyo gavumenti abagifunamu yayinza okukubira essimu nagaye n'akutiisa, naye nga era nga olugero bwe lugamba anaalemu ebbuzi okutuga, agamba nti lintunuli olwo bwe banaakutiisa buli omu n'asirika, ani anaayogera. Spire era ajjukirwa nnyo gye buvuddeko bwe yatandikawo campaign ku binnya mu kibuga Kampala nga yabiyisa mu bifaananyi ku mutimbagano. Spire okwogera bino abadde Kololo ab'ekitongole ki Evidence and Methods Lab bwe babadde batongoza alipoota ekwata ku banaUganda abakozesa emitimbagano okulaga ebibasoomooza. Michael Richard Katagaya akulira ekitongole kino agamba nti banaUganda essira basenze kulisa ku nguudo mu Kampala ezifaanana eza Walumbe Ttanda, ebyobulamu ebitamatiza n'ebyokwerinda ebiri yegeyege naddala ku banaUganda abawansi. Nze baakola okwolesa ebyobulamu, okwolesa ebifa mu bitongole by'obwannakyewa, okwolesa ebifa mu bitongole ebya security ebyokwerinda, byonna bikwata ku bintu ebiruma banaUganda. Katugambe ekintu ekisinze okuba nti kiwamba banaUganda ku byokwerinda. Mu kutongoza alipoota eno ebitongole ebisinze okusongwamu olunwe nti birisiza banaUganda kakanja mubaddemu ekitongole ekitwala Kampala ekya Kampala Capital City Authority, ekitongole eky'ebyobulamu, eky'ebyokwerinda n'ebirala. Omwogezi w'ekitongole kya KCCA Simon Kasate agamba nti bafuna ebyokuyiga bingi ku bifaananyi by'enguudo ebikubibwa, era n'agamba nti obuzibu bwali ku bakulu ab'enjawulo mu gavumenti abaali tebeefiirayo ku bye baali babagamba naddala ku nsonga y'enguudo. Awo nno oba oli azaamanyiza ekibuga ekikulu, so kuno omwoleso guno gwatuyambako okulaga obutali bumativu kw'abantu, kubanga waliwo ndowooza abamu abaali balowooza nti ffe KCCA sente tuzisaba busabi, tetulina kye tugenda okuzikozesa, enguudo zikyali nnungi, naye abantu baavaayo ne boolesa embeera eriwo ku gurawundi. So nga singa ffe abaaleeta ebyo ebifaananyi bandigambye mwe mwandyogedde biki, kubanga mwe mugenda kufunamu. Dr. Edith Nakku akulira ekibiina ekitaba abasawo mu ggwanga agamba nti abasawo be bamu ku abo abaganyulwa mu kwolesa ebiruma banaUganda kubanga bangi basasulwa. Basasulwa ba SHOs basasulwa sente ne up to June, kati ekiddako era tukyasaba ne from July onwards babasasule naye nga basasulwa. Ba interns nabo babeera deployed weewaawo sente zaabwe zasalibwako naye nabo bagenda ebweru. Gwali mukisa kulaba nti naffe tubagamba ti bino bye tukoze, ate wadde nga wakyaliwo ebitusoomooza tugenda kweyongerayo okukola ebirala. Terwaki ngambye tulina okuwa abantu ki esuubi bubanga kiri mu pulaani yammwe. Omutimbagano buli lukya gweyongera obuganzi mu bantu kw'ossa n'amaanyi, kyokka bangi ku banaUganda bakyalemereddwa okukozesa obukugu mu kubonyesa amawulire gano awatali kuvvoola balala ssaako n'okugoberera amateeka. Omulangira Jjunju Moses yakusakidde eggulire lino ku lwa KTV Amalindirire.